Mugamba mutya bamikwano? N'olunaku olwaleero nkomyewo okusomera akatabo kaffe akamanyiddwa nga Zinunula Omunaku. Jjukira akatabo kano Zinunula Omunaku lugero luggwaayo nti ezinunula omunaku lugaba azitunga kiro. Babeera boogera ku nsimbi. Nga bwe twatunuulira essuula zaffe zonna eziwedde okuva ku esooka paka ku y'omukaaga, olunaku olwaleero tugenda kuba tutunuulira essuula ey'omusanvu emanyiddwa nga Atannayitaayita. Eyo nga y'essuula ey'omusanvu ey'akatabo kaffe akamanyiddwa nga Zinunula Omunaku. Agamba bw'ati. Obudde bwali ttumbi ng'omwezi gwesammula nnyo era nga gukubye ettumba, n'abantu bonna amatu nga bagamalidde wansi ne twesoobolola okuva mu maka ga kitange Kiggyo nga ye taliiwo. Twagenda n'entanda n'ebintu ebirala ebitonotono ebyatuteekerwateekerwa Nassaza ne Koomunaku. Bwe twafuluma wabweru, Koomunaku n'agamba nti, Siba mukazi nange nandigenze nammwe. Olwo amaziga nga gakka. Ne mmukwata ne mmuwoowootera era n'okumusiisiitira. Nga mmaze okumusuubiza nti bulijjo taatuvenga ku mwoyo era nga bwe tutalirema kuddayo kumugoberera nga tufunye obubudamo. Ne tumusiibula ne tutambula nga tugenda twerimba mu bisiikirize kubanga twatya okweramba oluggya nti si kulwa nga waliwo afulumyeko ebweru n'atulaba. Ko omunaku yasigala ayimiridde awo ng'atutunuulidde, nze nakyuka enfunda nga nnya nga sinnabulirayo nga ndaba tannavaawo. Twasooka okutambula nga tukwata ekkubo eryalaganga ebuvanjuba nga tulekera ddala obubonero obw'enkukunala okulaga nga tukutte ludda olwo, so nga twayagala kuwubyawubya muntu yenna ng'abadde agezaako okutuwondera. Nga tumaze okutambulako ebbanga ne tuyita mu kkubo mu bukubo obw'amakutu era obw'obuwunjuwunju ne tugguka mu kkubo eryalaganga mu nsi ya Kabaka Bazisomba eyali mu bugwanjuba bwa Tigati. Era nga tugenda tuddiza ddala obuwufu bwaffe bwonna. Bwe twagguka mu kkubo lyaffe ne twerayirira obutaddayo Tigati nga tuli balamu. Nti singa batuwondera ne batuggukako waakiri okufa nga twerwanako okusinga okuzzibwayo. Nze ku lwange nga sitya kuddayo naye ku lwa Mikolo nga siyinza kubanga mu butuufu nga tebayinza kumukwata kumukwatako bwala nga tebayinza kumukwatako bwala ng'abadde abula n'aba mulamu. Ekitundu ky'ensi kino kyali kya ntentezi ez'enkoola n'amalungu. Ebitundu ebimu twaggukanga mu bisinde by'ensolo ebikuukuutivu eby'enkalakkalira ate oluusi ne tuzigwako tuti nga ziyita oba nga zaakayita. Obudde bwe bwatuuka mu makola g'ebyeggulo ku lunaku olwasooka ne tukyama ku mabbali g'ekkubo awaali akati akaayawula obulungi amakabi ama, amakabi amangi ne lutindira bulungi amatabi n'ebibowabowa ng'ekidyeri. Mu, mu, mu nnyonjo yaffe eyo mwe twasula. Bwe twamala okunaabako mu kagga okwegobako akagwigiri ne tusumulula entanda yaffe eyaliko gonja omwengevu omufumbe omukaze, amagi ag'empogola n'ebikongo. Olwo amatama ne gatandika okufunya ebikonde. Okulya okwo okwali okw'ekiyita mu luggya nga kuwedde, ne tukuma ebyoto okwetoolooza omuti tulyoke tukangise ensolo. Nga tulinnya mu nnyonjo yaffe nga tugaŋŋalama omwo obudde kkejenge. Ekiro mu ttumbi twalaba akasolo nga kali awo ku lyoto omwali amaku ga nnammogge nga gateta nga koota omuliro naye obunyonyi okugenda okulegesa nga kaamazeemu dda omusulo. Kaagenda kimpoowooze nga bwe kajja. Enjuba okugenda okuvaayo nga twayambalaganye dda n'olugendo lwaffe anti k'onooweeka. Obudde buba bukaze, bukaze bulungi ne tusanga ensolo bbiri nga, zi, nga zibwamye nga zitunuulira ekinnya enkakaba, mpozzi zaali ziteega nnamulimi. Emu yali efaanana embwa, endala ng'obulago bwayo bwonna busakaatidde n'ebijwenge ebyakunukkira. Bwe zaatuwulira ne zimaguka ne ziyimirira. Naye ne zirabika nga za naye ne zirabika zaawanamira ne zitutunuulira nga naffe tuyimiridde tuyimiridde buyinja. Emu ku zo teyalwisa n'efugulamu naye bwe zaalaba ku ffembi tekuli ayagala kwegera nazo mu lyanyi ne zitutunuulira ekikijjama ne zikunumba ne zigenda. Naffe ne tusoobolokoka ne tutambula. Nze nnamanya luvannyuma ng'ensolo ezo zombi ze twasanga zaali mpologoma. Twatambulira ennaku ttaano nnamba nga tetulabye ku muntu wadde ennyumba, ng'emmere yaffe etandise okukeewa era nga n'oluyala lutandise okutusakata. Nga tuli mu mbeera eyo ku lunaku olwomukaaga mu ttuntu wakati, twali tuyita ku lwazi nga tukutte akakubo ke twalowooza nga kajja kututuusa ku luzzi ne tugwa ku muwala anaaba. Yali mumyufu ng'ettungulu ng'alina enviiri mpanvu. Ng'alina enviiri mpanvu zibunduse. Gye twafuluma gye yali akubye amabega. Bwe yamala okunaaba n'atuula ku lwazi n'alannama n'atandika okwesiimuula. Bwe yamala okwesiimuula n'ayimuka. Mu kiseera ekyo Mikolo n'agamba nti, Oh! Omuwala na Omuwala n'akyuka n'atutunuulira. Naye okugenda okutemya n'okuzibula ng'abulidde ku lwazi awo. Mpozzi gwali musambwa gwa mu kitundu ekyo. Naye owa! Gwalungiwa. Awo twavaawo nga tutidde nnyo kitalo ne tugenda nga tuseeyeggera mpola. Olunaku olwo twasula njala ng'emmere gye twali tusigazza tugikasuse ku lwazi omusambwa we gwabulira. Tuba tutambuddeko akaseera ekkubo ne litubula. Ne tutaataagana ne tubulubuuta ne tukamala. Bwe twagwikiriza bye twalya bye twagwikiriza bye twalyanga nzijukira olunaku lwe nzijukira olunaku lwe twasiibirira era ne tusiulirira obukansokanso n'enkenene olulala ne tusiibirira akakwale ne tusulirira ebitaaguuju ebitaaguju bye twalonda ng'empologoma zimaze okweggweera. Ku lunaku olw'ekkumi ne tugguka ku kkubo lyaffe, wamma ggwe ne tusekera mu kikonde. Naye tuba twakalisi naye tuba twakalisirikamu bwe tuti ne tusisinkana n'omusajja nga naye alaga eri mu maaso gye tulaga. Ye teyatuwuuna so naffe tetwamunyega. Yatambula ng'anyaamuuka bunyaamuusi era ng'alabika ng'eyaliko Omulangira Ssegaamwenge. Olwo ye yali atukulembedde. Bwe twatuuka mu kagga ye n'asigala ng'anaaba ebigere ffe ne tumuyisa ne tugenda mu maaso. Tuba tumalako olubirabira ne tulaba embogo bbiri zi kabedwa nga zigalamidde mu kisiikirize ky'omuti zitunudde zitunudde eri. Mikolo n'ambuuza kye nnaakola okuziyitako ne kimbula. Tuba tuli awo ne tutongojjedde ne nzijukira omusajja omu bwe yambuulira ku nsolo z'omu nsiko. Yagamba nti bwe ziba tezinnakulaba ggwe n'oziraba, ky'okola kwe kuwamatuka n'oziweweenyula obuswanyu. Bwe zisituka wansi zonna ziduma budumi kuba tezimanya kiriwo. Naffe bwe twakola, twawamatuka Bunnambiro bwe twali akataayi okugenda okusala oluggya nga tuli bukwata, Mikolo emu agiriddemu obuti bubiri nange eyange ngitimpuddemu ekitittiriri. Okuwawamuka wansi zaatulaga mikira ng'enseko zitta. Mu kaseera ako omusajja we yatuyitirako nga zitukunya naye bwe waayitawo akaseera naffe ne tumugwa mu buufu. Tuba tumusemberera ne tumulengera ng'ali ng'alinga alina kye yeekengera ne tuyimirira. Twagenda okulaba ng'agalamira. Tuba tukyasamaaliridde nga teri nga teriri busa nga mu maaso gye twali tulaga efuluma efulumyeyo embogo eyakula n'egangayira. Anti amayembe gonna nga gagisibaganye. Naffe ne tugalamira ne tulambaala ng'abafudde. Twalowooza nti waliwo embogo emu kazzi nga ziri bbiri. Bwe zaalaba nga tezitulaba ne zijja nga zitunoonya. Bwe zaatuggukako ne zituwunyaawunyako ate ne zidda awo ku bbali ne zigalamira ne zituteega. Omusajja yalaba akanyego kalamuddwa akasiriikiriro okumala akaseera n'ayimusa ku mutwe alabe oba nga wonna kirimulaala. Aba atuula kazzi ng'embogo eri awo obwedda egamwegese. Yo kwe kunaawuuka eri ng'enjuki n'emutugga ejjembe mu mbiriizi n'emusitula n'emusinsimula mu bbanga n'emutujja ennume y'ekigwo. N'evumiramu omulundi gumu n'emulinnyirira. Kitawe yakaabamu omulundi gumu gwokka nga lumalamu amazzi naye yafiira mu bulumi obutayogerekeka. Olwo ate akasiriikiriro nga kaddawo buto. Naye nnalaba wayiseewo ebbanga ggwanvu ddala nga mpaawo kakuba ne njagala nsitule ku mutwe ndabe oba ng'embogo zigenze. Ssaalwa ne mmagalaza omutwe nga wonna kye. Kwe kutuula ne mmagaamaga nga siraba ku mbogo. Ne nsituka. Mba nsituka ne mpulira Mikolo ng'aleekaana nti, Ggwa ofa! Okukyuka nti ng'embogo eri kumpi nnyo okuntuuka ejja bukula ne neewuttula kya bugazi ne ngiringita ne neevuunika ereme kunsogga nga ndaba. Olwo nno ng'embuuse. Bwe yadda Bwe yadda n'esenseza ejjembe wansi w'olubuto lwange eba ensitula ne ngiringita ne ndivaako. Ne nkola bwentyo emirundi esatu. Naye ku mulundi ogwokuna ne ndaalirira ku kikolo ky'akati. Yagamba nti weebale ne mbinula ne n'emberula n'eryoka enkasuka mu bbanga, n'etega amayembe gaayo ng'erindirira nze ng'etonnyeko gankole ogwa walugali. Naye nayo ne kigibuukako. Yakanda kutega mayembe na kulindirira mbu nzira nga bwereere nze nfuuse musu gw'e kanyanya mugenzi tazze. Tekuba kutya na nsisi, nandikubye n'enkwakwa. Anti embogo bwe yankasuka waggulu, nagwa ku matabi g'obuti agaali gaboyeddwa ekibowabowa n'ebbombo. Ne ngalamira okwo bugazi nga siyinza kwenyeenya oba okwekyusa olw'okutya okusumattuka okugwa wansi. Enjuba yali eri ku ggulu eryetadde ng'eyaka omusana ogwansiika. Ne gumbabirira ne gumbugujja ne nkamala. Embogo yalaba tendaba n'egalamira awo wansi w'akati kwe nnali. Leero nze nga buli kaseera mponga buwonzi Mikolo aleme kwenyeenya kumumalirako biruyi byayo ebisatu. We nnali nagiwuliranga ng'efuuwa. Mba ndi ku kibanyi kyange okwo nga ndaba ssebukuule w'omusota ajja akkira ku ttabi ly'omuti eryali lireebeetera ku busammambiro bw'akati kwe nnali ndaalidde. Ssessota bwe yali ali kumpi okutuukira ddala ku makoola ag'oku busanso bw'ettabi ne yeezinga amakata n'asirika. Olwo nno n'asigalira kutongeza nnimi. Nga wayiseewo ekiseera, ng'omuntu ky'atambulira akatala akatonotono n'akamalako, oba gaali maanyi ga mpewo eyakunta, oba akatabi ke kaatendewalirwa obuzito bw'eryekalungu ne simanya. Anti nagenda okuwulira ng'essota linneegonnomola ku bigere. Eh, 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 neyongera okufa ensisi. Bwe nateebanga okwenyeenya nti limbojja ne ŋŋuma. Nagenda okuwulira nga lyezingulula mpola ne lijja nga lintambulako. Allah! Ne lijja nga lintambulako liryo ku bisambi, ku lubuto, ku kifuba tugatunulaganyizza. Olwo nno okugwa n'embogo ne mbyerabira. Kati ne ndowooza ku gusota ogwo gwokka. Kwe kugubaka mu bulago ne nsindika eri ekinene. Nagenda okuwulira nga gwewutudde wansi. Eyo gye gwalaga mpozzi ye yali embogo ey'okubiri. Mpozzi yalaba gugirumba n'eyotta kubanga nawulira akabuguutano ng'edduka. Nze olw'okwenyeenya ennyo nga nsindika ogusota ate nga n'ebibowabowa byayidde dda, byo kwe kwesenda ne bimpa ekyanya. Wamma ggwe ne ŋŋenda yiriyiri okugenda okuwummula nga nnekkase ku mugongo gw'embogo. Nange nno ngyebagazze mabega ekintu kye ssaayagala. Ekyekango nga bwe kitamanya muzira, embogo bwe yalaba efunye omwebagazzi gw'eteeyagalidde n'etyekuula emisinde n'egenda anti ng'ebuuka ebibanda. Nze olwo ne ngiringita. Naffe bwe twamala okulonda ebyaffe gye byali bisasikidde omusulo ne tumalamu. Twali twakatambulako kinnya na mpindi ne tutengera omusambwa twafaananyiriza okuba guli gwe twasanga gunaaba ku lwazi nga gweteze mu kkubo gumwenya naye okukyusa tuti amaaso emirundi ebiri nga tulaba lya mulere. Essuula awo weekomye. Essuula ey'omunaana egamba nti mu nsi ya Kabaka Nyere bazisomba bulyambwa. Eyo y'essuula ey'omunaana kwe tugenda otandikira mu katambi kaffe akanaddako gwe omuwuliriza waffe anyumirwa akatabo ke bayita Zinunula Omunaku. Essuula ey'omunaana egamba nti mu nsi ya Kabaka Nyere bazisomba bulyambwa.